abana bafu abasinga obungi bagezezzaako okusoma naye abaana bafuna embuto nga bakyali bato kubanga olumala P7 nabo akolaki walaga abavuka batandisa okunywa banywa enjaga kubanga talina kyakukola nti CD school sebo honorable Sserubulwa najembe division baagituwa naye tukideeka awatuufu wakyakoze eki wakyabuze kino niwabanga waliwo ettaka omukisa tugulina kubanga twali tutunulidde kinoni olw'ensonga zino wammanga ti omwana asobola okuva najembe ne wali ekitoola n'ekabanga ne tutunuulira kizigo ne buvuunya ne buwoola ensonga y'ekibira wali NFA okusabayo ettaka honorable Sserubulwa abantu bano tubabuulire ekituufu si kintu kyangu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.